gwadenange ni mukade naye kulio gusajja kale gwaina sente zago ne sawa zinote zingi naye kwabandi ya musajja ali akuwese chitibwa chitibwa chinga nange nalimo buliringa sefu na bulunji chichicho walitofu na mubulire naye asawale okuzala kati choga mantino musajja bwabanga obusolote buyina manyi bugana kuzala ataka cho obutaina manyi bubuko buyima butia okuzala cheta bisa kati tukambwe katoli sikula mnajira era gagenenga kubama kati choga machiba kya manyi bwenga osobola obyo chugu mire bange lyo nanga muuli kati nabo kanti nefu mulenzo mutu ago ago mulenzo mutu go tugamba ngane alfa naye atugamba taina cha sobola kale batulimba kati ali mwana muto oli alfa mwana muto nze ndi muntu mukuru era byemanyi yetabimanyi kati ono omulaba na yesi ya mukuru abyawo nembi musomeseza ate bindi mu bwongo embere kirungi era kati oyo alfa diwa na amanya nali bikumide nemanyi atakola ki omuntu yena ino kwe okola ki okwe defending kati je chikuisiza kubulira nze na ana wasoko sirika nze nali gumide alfa yo mulaba nali gumyanga alfa chemugamba achiuliriza na abana ana abasale byenko wana abasala senya kongo omuchala nasenya nenguma Nate alfa ngendo wakonde lachi ono lebali sigadde bo babere yo mugunu sexizabwe nzisali fudera nange nalifunya ka time nga nkukuta kukuta kubanga masimu gajja towulirama amasimu gajja kati mama ngogo gutuulira tino boli mulalu gwo kukutoche ne bawa muwalawo jichicho ro mwagaza nange ankole ebimpomera akukola ebikuomera gwo tosobola funa musajja mulala akukola ebikuomera kati ate mfunewa ndekazi ne mali za fageta amali muwalawo nyotwa ze kati ufunye chance okubanga oyogera nange kati nze nkubulira kakati gwe kyogamba tindekono agenda masanyu gagago nate ekeyo ngate wanala pa agalemedwa ganyo nokwo iyo jaganyo kola kimichi bamugamba mama soko demo chegambi chende mukuddamu buchango okula wenkana otofuna ngako musanyu akukola bulunji antes antusa kontiko tomufuna ngako antusa kontiko wuna uba sakasi no uliranga kuubye bulunji ne mama kwato ulange bigambo byoyogera biswaza mama nzatabinswaza tombulya byaba mama tabinswaza buli omuya manje aba ulira mu ndaye gobo ulanga chikuswaza gwo manyi nzatabinswaza mtakola kisanisa chalo tukola bitu nyumira tukola kisanisa chalo tukola bitu nyumira ndoza kwa kakati kwa bado ntukola kusanisa mwe tukola byaffe kubanga katebyo kuswalo swalo swala cheche kulya bachiswaliramu kati kwenye miaka jolina tumulira abana bobo zadda bakulu kwenye miaka jolina ochano